ono bwana ncha onajja n'ofumbe wange ngani afumbirwa gwani afumbirwa nange onkolebe wakola munno ng'oli mukambwe ennyo naakusobola onaasobola ate ogenda kuneetika ddamu kintu kimu kye nkubuuzizza mukama waaliwa naye njagala nkuwa amagezi vaayo nga sinnakunoonya kuba bwenkunoonya n'enkuzula nja kokoba Kaka Sendi njagala okulize bulungi bw'obanga omanyiro bankole wookoma nja kino kitegeere mulikira okumpisamu maaso tuka kwekyo ddala mu ntebe yange mwotudde mwami alina mukwewoba yeewuuba ebikwe bitula mu ntebe yange mulabe mubeekolemu okubanga mumanyiira abantu manya nti nkoma wano mu kumanyira kwange sa omwami yeetuulira mbadde njagala onyambe buyambi oddemu by'oyogedde gundi tebanza mu bigambo ndi musajja mukulu tebanza mu bigambo tebankubira bigambo gw'oyagala ki sebo nti olwo tomanyi ŋŋambe ki nkumanyi kwagala nina kumanya buli omu siri okumanya buli omu kali mwayiseewo okutuuka wano nomanya nti ofiisi y'omuntu taliimu nene mujje mwami nekutwala netwala gweyagulika singa omuwala ku reception taliiyo gendayo mubuuzo oba teyetwale nga tujja otegere mutaliiyo kikobe gye mpaka mu ofiisi ye tata Sendi nabadde sibasuubira era nga simenti mugenda kujja wano n'olwensonga emufulume mutambule ate gwe kawuliza kino tata Sendi akutegeera bulungi olina ebintu byenkooye ebyokumpisaamu amaaso nakuyitako twaliko mu kiraasi emu naye kati kiraasi yange endala tokyali kiraasi yange kirasi tekitoyogerako toli kiraasi yange kitoyogerako office gye ntuulamu tomanyira office gye ntuulamu ani kuyisamu amaaso gugole ki ani gwosobola okuyisamu amaaso gwatyo gwe bosa sikumanyi osokunga ogamba ebigoyi nyambala bigoyi alikaliza ongoye kuzino gwosiga okutegeera bosa wavaawo wavaawo gwe yali atonya wenawe nango otulukuka endusu wenawe nawe otonyanga ekibira ovaako n'obubu engalo zange mwoyise okuvulaakanyiriraako ate nga tolina bino byonyirira kati nno njagala nkubuulire toddamu okumanya n'omulino ogumu amanyira nyini gwe pankira kwanirwe kiki kyoli kiki kyoli gwe tolina byokooyi olekera kumpisamu amaaso gye pankapanga okubeera omusika kifu kitegeeza ki kati feneserezaleka wano oba omulisika wakali yasula gamba nazza musango kubanga ne musika nfudde ekitiibwa si mpulira nkiwulidde bulungi omusika atya oli musika wange owakali yasula tokimanyi kali yasula yakuzaala kyenjagala nkokutegeki toli mwomboze gwe kali yasula yakuzaalyewo akuzaala wange nkali yasobola nga akuzaala wange bifeeko ebyo kubanga kumanyi kwata sente z'omukulu oyo obukadde 350 zakubanja ozimu zenonye kati alina omukolo omwana we aleeta mwana munne buli kimu kitunuulidde ye kwata obukadde 350 obumuwe akwate sente z'obukadde 350 atambula agende nedda sebo anti wuliriza tovaawo nga tozifunye obukadde 300 mubumeka saagala kuntemyako sebo mpuliriza bulungi anti wuliriza gwe oyagala ekintu kimu tontemyako mpuliriza nze sirya haramu sirya maali ya mugenzi manja milioni 2 mwago ate zaali milioni 15 naye okusinzira endagaano gye twakola sente ezo ne zijja nga zaacumuleetinga paka lezoze 2 mwago zenjagala ngene ntamuze emikono gyange entuufu zezo 2 manja milioni 2 mwago bosa kino kibbi ogambye ki kino kibbi era nkutegedde bulungi nze naze naawe nga nkubala kagere ku kagere ntegeera obubbibu nze ndi mbega era nkutegedde oli kibbi bosa towulirizanga totawana ndakutegedde dda kuba nze ndi mbega era obwedda mpulira ebigambo byogera nazze naawe nga njagala ntegeera obubbibu tomugayade kikumu gwe mbega mbega bwakola nze manja milioni 2 sirya haramu uma wabweru waziwana mugenzi yafa genda ku malala zikuwe fuluma nonyo kuba mwana watu manja 2 oliwandika mpuliriza oliwandika sagala soko ketegeragane sagala soko swaza mpuliriza mwando kyaswara mwami sendi tukanya mukale mfito ina kuchakanya genda kufu twapanga tututezi fuluma zentanzira mutambula genda todangana mwana gwe muwala oyo tadanga bwana to buli wamulaba wati nga ayingidde wano kwata mugatambula agenda
nebye nabadde nkugobye kati mbikyusiza nze nakozesa emateeka era nze gyekyusiriza oyo agende tadda wano nze tebanziramu ntegeera bulungi ate era funa n'omukisa oyongere okunnekkaanya nzaani nze bampita Sendi ndi muntu mukulu nnyo mu kika ky'endiga kubanga nzogora ndiko ebifundikwa bisatu ekyajjajjaffe Sserunkuuma ekyajjajjaffe Kiguli ekyajjajjaffe Nakabaale byonna biri ku nsi ate ndi musumisi nsumika kitegeeza akadde konna n'obwalwomwa nsobola okubulya naye wembuliira ekyo kigenda kukyukamu njagala bye baba bakola enteekateeka nga bye bagamba nti kulumbe kubaako ebyuma kulumbe kubaako omuceere kulumbe n'omusumisi bamuwa omutemu ampi naye si kukeesa miyombo gya mmere ekyo kyo nteekwa kiyisaamu wenfuukira lwomwa muzeeyi ndowooza owulire ne bakulu banno bategeeze nti omusumisi abeeko n'omutemwa naye si kutuwa miwumbo gya mmere na biyungula by'ennyama sikwalira n'obuwangu mpulidde ogyegyemba mb'osobola okufuuka lwomwa nga lwaki sifuuka tekisoboka njagala okimanyi okuva n'olwaleero mu lulunyi lwaffe luno temusobola kuvaamu okufuuka lwomwa kyetaagisa ki nyina kubeera ntya togeka kukuvuma kino njagala okitegeere bulungi nnyo iwa kimuganda kituyamba niddira abantu abakulu ne bawabira ebifo ebyobuvunaanyizibwa niddira abaana abato tibamanyi kibakola ne bakwasa obuvunaanyizibwa mbu bakulire ekika babateekewo abantu abakulu mwe abaana batuusa okuba nti muyigirako temulina kyemutegeera ku Buganda temutegeera kyemutegeera ku nnono wabula okwonoona obwonoonyi obuwanga bwaffe ndi mu budibaga mulowooza ku kintu kimu kyokka kya ssente mululugwe mululuukanira kulya buli kimwagala kati njagala ontegeere bulungi nnyo erinnya lya Lwomwa kwe lyava era kwe lyatandikira gweolyawo njejemba yali kalyesobola yakwata Kibuuka n'amutwala mu lutabaalo agende alwane yalwana bulungi nnyo naye ebyembi tiyasobola okudda n'afiirayo ne bakwata kalyesobola olw'okubanga yakwata Kibuuka n'amutwala mu lutabaalo ne bamuteeka mu kkomera ne bamusiba kalyesobola atuuka mu kkomera yeediima agenda okusalako enviiri nanga tajja kusalako birevu n'abeerayo mpuliriza bulungi bamuta okuva mu nkomyo n'ayogera ekigambo kino n'agamba olw'ova mu nkomyo olwomwa erinnya lya Lwomwa bwe lyatandikira era ke lyava wabula gw'ogyegyemba olowooza nti era osobola okufuuka Lwomwa tekisoboka kati sibitegedde lwaki obadde oyogera byetamanyi kimanyi okuva n'olwaleero si buli olunyiriri timusobola okuvamu omukulu w'ekika naye gino emyaka emito mwonoonye obuwanga bwaffe mubumazeewo mulowooza bitole bya mmere kulya buli onkoze bubi nnyo okuba okuvuma sali kuvumye oli kitange oli jjajjange naye onkoze bubi nnyo sali kuvumye oyisiza bubi nnyo kawarabwe lwatoli kananfuusi lwaki mutujungulula okutuuka ku ekyo lwaki otuyisaamu amaaso ono ngazze n'ayitawo neyefubitika munda nga tomenyezeera akagambo nti era namwe byeyisiza mu birabi ate nga muntu wa boosi
ndaba ekigambo ky'olina osooka ofulumya I love you. Kale kyekyo. Era bosa tonjagala. Bosa kyamazima mba nkwagala. Naye muli bangi. Nina okufuna engeri gye mbatetenkanyaamu waba njagala muli bangi. No laavu njigabanyira ono gasa afuneko obuwala bunjagala n'obuwala buyitirizibwa obunjagala sigweka. Ate n'obyogera nga wenna oli musanyufu. Golooza nze binyumira. Ate bagambye byannaku bino byakusanya. Ebyo ebiboozi byo tebinyumira obanga oyagala binyumira. Binyumiza eri mu mikwano gyo. Nze binnuma. Bikuluma koji. Kati gwe kikunyumira nze. Baagala gwe. Abasajja bakazi baagala gwe. Nzizi baagala. Gwe kikunyumira nga gwe ndi ninayo banna abalala. Kino baba mu amagezi. Kungu batunda kuchimulenga na kuisa mudorui. Tutandika tojja kunsobola. Nze nine obujja nine buba nze. Lingi nyo linyoka nako. Niwe kula bulabe gwachika lumuntu yagambye akagambo. Nze kuisa mu oli batege. Tombulira ngebe. Nze nine obujja nine buba na nofune fubitizi. Nkugajambula kekakaseke kasemeke ebintu tumanyira kati ebyo tubiveeko kale bosa kankubuuze nti nze abuuza ofiisi eno mwagifuula ki kulwaki ofiisi eno mwagifuula kooti ya kika kyammwe ti buli akagwa mu kika kagwera wano buli ekigwa mu kika kigwera wano bano bannakoze ntya wano nze siraba ngayo ku kika kiringa kino ekyamazima nange bintami era kyenasazeewo ate nga nakisazeewo dda ngenda kweyambula ekifundiko ngenda kubawa obukuba bubaddize busikambo veeko kisingako bikwate nga bwe baabikuwa obibaddize obibawa owone lwakuba bwe nzijukira ne muzeeyi kali esuubula nga tannaba kufa eyo embeera bwekyo bwe yali ng'era muba muli awo genda okulaba ono simanyi afudde bazze bagalaza keesi muba bakazi bawa ate simanyi omulambo tegunnatuuka simanyi bodaboda eguleeta eyagala sente ogenda owulira waliwo agula poloti sente ze tezimala era kali esuubula ogenda owulira simanyi mwana wa gundi takyasoma mukubire kali esuubula bannange kyekika kyammwe katonda yamanyi oba oli awo simanyi mwana wa ssenga gundi yeetuze twagala sente z'ogulongo simanyi okusala embuzi simanyi gundi agula amayembe twagala sente awo zigenda simanyi okusala enkoko ebyo ekisiiga bandize nga basaba mirimu n'obawa emirimu ne bakola n'owasasula tebaliwa webali era bakulinze bazze kusaba oyo sina muntu wakali esuubula yeye bosa ali kunyina nze byo sibimanyi bwe kiri kyekituufu amawe omukula naagala wano gamanyi bosa yafuuka dde kyenyenyagwa kinyirwa kyenyininyini temukyali muntu wamu tuli kuki kino kiki nedda ebyo si byakati fe tuli bantu bakulu olwo byo toteekeddwa kulaba ndowooza mubirabye yoyo omusika wa kitange bwe yatulekera mu ofiisi ya kitange ey'obuvunaanyizibwa eyenkanidde wano oyinza okyotandika ogifuula loogi naye eddala kali esuubula gy'oli bwali badde okomawo n'olaba ebintu bye waleka bwe biri mukyala sayala okuyita bantu sayala oyite bantu baafu ebyayita byayita tubireke bigende naye okusinziiranga bwendaba bosa olemeddwa okukola ekikusuubirwa era nga neeyambisa obuyinza bwe nnina n'ebifundikwa 3 ogobeddwa mu ofiisi eno taate osaze mazima afuluma tuviire nedda ebintu tebisala batyo oyagala atutwale mu kulya kisekwa atwawaabire muwala atuviire agende tuviire okente sirina gyendaga eno ofiisi yabaze kali esuubula yali baze noono baze sirina gyendaga muwala tuviire okende ebyo manyi kyoba okola tofaayo badde kusaba ogende kuwabweru ngenda kulamba kutonyiike tofaayo nyabo afeeyo nga wafuluma
Gwekanya. Sagala mmanyire. Ndi nnyoko. Tell Bossa that I love him. I loved Kalyesubula. Si chika kyonna. Ino nsonga nkulu gye tuliko. Teyeetagamo omuntu otali wa family yaffe. Okukuba Bossa. Olw'okubanga nti Bossa omusaze n'omuwala. Ekyateekeddwa okukola akole ki? Sigambe ebyo. Bossa ye alemeddwa talina kyasobola. Byonna byateekeddwa okukola bimbonemu. Amabanja geetuumye. Talina na kimu kye yali asasudde. Omusajja omusanze agenze. Yeewube wala emirundi ng'emeka abanja obukadde bina tabisasula. Tumukolere kyoyo. Talina kyasobola agende. Taata ekintu ky'oyogedde kituufu. Naffe tatuwa yadde n'olwataano yogola bali kuba namwandu baayagala. Tatufa. Ani gogamba siri. Wandisirise. Sigenda kufika. Osakwata sene mwa sene tumu ya sene ganyi. Sakwata sene zimwe tewaliwo. Nakwata sene ziko zali zaki. Bossa. Obusente obutono bwe wampaza ogamba nti nno ssente nnyingi. Ku ssente ze nakwata ne mmalira ku kitange. So taata wali omujjanjaba wali omuwola. Kiki otegeeza? Wali omuwola wali omujjanjaba. Ate nze tonja samira. Anja. Tonja samya. Tonja samya. Tonja samya. Oyo mugambi ze siri. Tolina byogamba okugamba ani. Talina kyasobola. Kyembadde nkugamba. Olemedde okulabira banno. Oli kuba namwandu obiyita. Oli awo bwotyo. Obuyinza bulina. Era mbweyambisizza. Ebifundikwa bisatu teri atabimanyi n'amakooti. Byenneeyambisizza. Tambula genda. Nkukobye. Nete si wakola ebintu. Ebyo tentisuula bikola. Tolina buyinza nga gwe wogoba Bossa. Amabossa tula mu ntebe. Sirina ki? Tolina buyinza. Newankubadde otudde mu ntebe ne mulimu by'otakola birungi. Weetereeze. Ebintu bitambira mu mitendera. Ng'ewo bwe batambuza olumbe. Neogoba Bossa bino okubeera. Ekisookera ddala tosalangawo ng'oli musungu obungi. Tosalangawo ng'oli musajja eringi. Bossa tulina kutambuza mpapula. Nizitwala omukulu w'ekika. Mu lunyiriri, mu mutuba. Paka wa Kabaka. Ensonga ne zigwa. Kanyina mugaso ki? Omugaso kulina. Mugaso ki? Ow'ebifundikwa bisatu biramba. Sisobola kukwata muntu gwe nateekako. Nze namuteekako ng'omusika. Nemusumikira. Kati bwe mba sirina buyinza ebifundikwa bingasa ki? Ekika kinyala kumala kutuula. Basi. Kakati nze ongobye. Ate nkugobye. Awo ngobye. Muzijeko ebifundikwa. Abo bizijeko. Obuyinza obulina. Naye bingirira mu mitendera. Mitendera ki? Ebifundikwa naye bamuddamu. Ebifundikwa mbyejjeko. Mbyejjemu. Sitalina ebifundikwa mbyejjemu. Mbyejjemu n'obukooti bwo. Mbukuwadde. Mbukubye. Bisiba bagamba nti obw'emmengo tetuyambye. Abaana batubeewa. Tibamanyi nnono gye zitambulamu. Bossa tuula n'ensaba weetereeze.